ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa badminton wano mu ggwanga ekya Uganda Badminton Association kitegeka empaka eza Uganda International Para Badminton Championships zino nga zeetabwamu abazannyi abaliko obulemu. Empaka ez'omwaka guno zigenda kujibwako akawuuwo enkya ku kisaawe ekya Lugogo Indoor Stadium era zigenda kwetabwamu abazannyi abasoba mu 200. Uganda mu mpaka zino egenda kukiikirirwa abazannyi 35 era omu ku bo ye Godfrey Katalo. Ono agamba embeera nnungi mu nkambi nga balinze essaawa busaawa okweŋŋanga abazannyi abavudde mawanga amalala. Tusobola tulina oteekawo embeera yonna kuba tukirina mu mutima ate tumanyi engeri gye bakwatamu shato, gye bakwatamu racket, gye bakola ki, so tulina okikola. Wadde tutoose nnyo training naye tulina oteekawo embeera yonna nabenga ne Uganda etuukako wetuuse. Empaka zino zigenda kuzannyibwa okutuuka nga 7 omwezi guno era abazannyi bagenda kuva mu mawanga 18. Simon Mugabi akulira emirimu mu kibiina ekya Uganda Badminton Association yagamba asuubira empaka ezirimu okuvuganya okw'amaanyi kuba abazannyi bagenda kuzikozesa okwetegekera empaka eza Olympics ezigenda okutegekebwa e Bufalansa omwezi guno. Leero lunaku lwa webayita okwekenenya abazannyi abapya abayingidde mu tournament eno kuba nti balina okubasunsulamu bategeere webagwa. Kati kyebayita classification, kati leero lunaku lwa classification nga kuva ku saawa 2 babadde babekenenya. Bukya empaka za Uganda International Para Badminton Championships zitandika okuzannyibwa wano mu ggwanga mu mwaka ogwa 2018 Misiri yekyasinze okuziwangulamu emidaali emingi nga giri 26. Uganda yekwata ekifo ekyokubiri, Nigeria ekwata kyakusatu, DR Congo ekwata kyakuna n'endala ne zigoberera. Weewaawo ekiri e Bulaaya wali kifumba.